mu makage badde mujanjaba tubadde ne bannansi ezababadde bamulabirira nga naffe batukikwasaganya bangi tubaddewo bangi kati era yafudde ndi wano toka n'atereeramu ngaera ayogera bulungi naye kati zibadde nako nga wiiki eno watabukidde yakomyawo yekka ng'akooyeeyo n'agamba mpulira missinga abantu bange angende eri abantu bange nambeemu emwana mugulanda tugenda kuziika emiti yana kalangaalo eri gye twatwala eke maama Humfrey afudde bulwadde ki kansa abulwalidde ebbanga ki ezi ndowooza ziweza omwenda mwenda okubumanya gy'emyezi mwenda sijyange jyange mitono nnyo mikwano gya Humfrey ngenna abali wano bali ebungereza abali utawa amerika bannange ndibaza nnyo njagalira okutuusa okusima kwange naye mugambo lisobola kubana nnyo ngambe nti basiimye nnyo lwaki basiimye bannange mutabani wange awadde n'okulwala kwonna nga bw'okutegeera ekintu ekisooka ekikulu yakola emikwano mukuba n'abali wano simanyi kirowooza nti bangi nnyo abalina emikwano nejja Humfrey era Humfrey singa teyakola emikwano teyali baddewo paka saawa eno kubanga badde soya esipensi mikwano ge ababuulira bakontributinti ndowooza 95% bujjanjabibwe okubeerawo kwe obulingi mbadde ndabirawo zino zikutuma amerika birungi bityo onaleese kiro onaleese ebyokulya omwana wange ono eyalwana yamalawo ekisi bbiri ng'ebintu byakozese ngeriyaleyo emitwalo 27 olinakusatu twagenda mu ddwaliro nga tulina famiry omulongoosa ekyatwalongoosa over 10 million sente ezo byagamba maimaanje omwana bagenda kukolaki ekitabusi bawukala miliyoni